Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso mugyegattako. Olunaku olwaleero waliwo munnaffe eyambuuzizza ekibuuzo, wambuuzizza nti lwaki ssente zimpita mu ngalo. Wagambye nti olina ekizibu ky'okubeera nga ssente zikuyita mu ngalo, ofuna omusaala ddakiika emu ne guggwawo nga tolaba ki ky'okoze. Ekyamazima ensonga eyo bangi mutera nnyo gimbuuza, era ntera okubaddiramu nnyo ku WhatsApp eyo. Ensonga eno obuzibu obuliwo bantu bangi bagirina, naye obuzibu we buva wantu wangu nnyo okutegeerwa kuba temwagala kutunuulirawo. Ekikuleetera ekizibu ekyo kw'okubeera nga ssente zikuyita mu ngalo. Ekizibu ekibaawo, ssente obeera ofuna ntono ate ng'ebizitwala bingi. Ekyo nno abasinga temukitunuulira. Yongera ku mirimu gy'okola obeere ng'oyingiza ssente eziwerako, mukitegeera. Naye obuzibu obuliwo obusente mufuna butono, leero ofuna enkya n'otafuna, luli n'ofuna luli n'otafuna. Kwegamba n'obeera n'amabanja amayitirivu ku budduuka obw'enjawulo ne mu bantu ab'enjawulo. Ky'oba olaba nti ssente ziba zijja kukuyita mu buyisi olw'ensonga nti ofuna kitono, gaziya ku nfunayo ate okendeeze ku nfulumyayo. Ojja kusanga omukyala ng'ewaka yagula pampa, yagula ttipi, yagula sabbuuni, yagula omunnyu, yagula emmere, yagula amanda, yagula buli kimu, ate nga ku mulimu ofuna 400,000 oba 500,000. Obwo tebuba busente, kuba ekyamazima singa obalamu ssente z'okozesa olunaku ewaka, omwezi we guggwako ojja kulaba ng'oli mu 50,000 just waka wokka, mmere n'ebyetaagisa waka. N'olwekyo mugaziye ku nfuna yammwe ate mukendeeze ku nfulumya yammwe, ssente ojja zirabako tezigenda kuddamu kuyita mu ngalo. Nyigiriza nnyo olabe ng'ofunayo ku buntuntu obulala obuleeta ssente mu nsawo yo, kigenda kuba kikuyambako. Kwegamba funayo obuntuntu ebbali obusobola okukuyambako okuyingiza kasente mu nsawo yo. Abalina obuzibu bw'ensonga eno, ekyamazima totawana genda ku musawo muganda. Omusawo omuganda ono talina ky'agenda kukuyamba, ne wanaakutungira ensawo nga takubuulidde mazima, ogenda kusigala nga bw'oli. Kuba ekyamazima kufuna ekyo kireeta ssente. Bw'oba ofunye ekisooka, funa ekyokubiri n'ekyokusatu n'ekyokuna. Ssente ogenda kuba nazo tezijja kukuyita mu ngalo, naye obuzibu bw'olina ofuna ssente ntono ate nga ssente ozifulumya nnyo. Mukitegeera, kikulu nnyo mutegeere ebigambo ebyo. Mufube okulaba nga muteekawo amakubo agaleeta ssente eziwerako, ate ekirala mufube okulaba nga mufulumya kitono. Bwe kityo bwe kiri. Kambaye WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.